abalungi abadda Mix Media bebaleko gye mutuusaako engalo mugamba mutya kuliko omwaka tubale tubulanganye kuliko omwaka olunaku olwaleero nkoledde wano ku lubiri lwa Beene olusangibwa Emmengo era wetukoledde naye nkolera ekintu kimu subscribinga likinga era commentinga ate mwebale ekwerekereza kaddata kammwe ne mulaba content waffe da Mix Media kiri abamu kale abambi kibabuzaabuza kiri ekigambo DE ka space kigambo mix ne kigambo media era n'olunaku olwaleero nze na muyimbi amanya n'eddoboozi Uncle Search president w'e Masaka tubiddeko nnyo producer wange Kasagaddeewo ne producer wange ali emabegaawo ku kamera oli w'amaanyi nnyo olunaku olwaleero saayise nzekka nayise ne munnange nga musajja muyimbi music amukubidde ebbanga ate bambi mumwagale mumufollowinge ku mikutu gye gyonna abeerayo ekintu akikubidde ddala ebbanga kanga nze yali bano katira babalo muwewanga bulo newunya omukwano gwa luno tegukwata kubuza sikino nze gwe wayita switi ati luli wanimba wayina yabalasi wandobesa wantegatega n'omubiri era nange ndi wano n'owakabi wamwe bannange byabagamba byonna amannya gange bampita Prosper eke Prosper Music ndi muyimbi ate ndi songwriter stage performer buli kimu yenze Prosper ate era nze siri weewala nnyo ndi waayo wakisi ekyalo abantu tebakimanyi bakitabbula bakulu kyekyalo kyaffe banzayira kawenkaawo era music mukozi ate n'omupiira gwe nasomerako lwakuba ate wano tuli ku bya muziki era tunagenda mu by'omupiira awo ng'ovaayo ate nja kubikugamba kuba efe abali mu klopu ebongereza bagira asene Uganda bagira cases timu zazikulembe kitabula mu kyobo kibye wakola wali kuwasiwasi nkoye byokulinda opepirabanga tokyusaamu ebintamye ebyokulinda Prosper Music kabu agikubye wetu tubikola jamani ebyo tubikola kayimba sinatuuka kukola nsate ate kubiddemu bantu baffe kugamba mbu abaana basobola kati kayimba ka mukwano oba just nali mpandiika kakayimba omanyi nze nasomera ku Lubiri SS odi Kampala n'ekitende kakati akakayimba nno producer yakakola bamwita Saki on the beat big up my producer Saki on the beat ngenda mu studio nemugamba mwana nina byenawandiika nemugamba nabiwandiika bino ebintu dda naye era nabiwandiika na mu kitabo kya CRE nemugamba nawandiika ekigambo kigamba bulamu kyobwo nampandiikamu ebigambo gange nagamba bulamu kyobwo kisobola okukola kyekyogezaako yega nemugamba kati life waliwo ayina waliwo atalina waliwo gwe babonyabonya waliwo ali happy waliwo aba breakings in love ate waliwo abayingidde love nemugamba kati kyokola banagamba bulamu kyobwo nze mwana nalinga ku ssomero nga ate tewali ampa wadde n'omutwalo okutwala ku ssomero nga tewali ampa kati neŋŋamba bulamu kyobwo kati kwe kutandika akayimba konsaki nankubira omanyi nze nkuba mu gita nkimanyi nane nagireeta pulene ŋŋamba omulundi olwatunaddamu osisinkana ojagireeta otukoneremu jagireeta nenangaawo kati netutandika bulamu kyobwo nga sina nabiddako bulamu kyobwo nangamba yimba wakyoyimba kimu nentandika bulamu kyobwo onkalirira onfudde kyoto bulamu kyobwo onjokyayo kyawasiba loko labayo bulamu kyobwo onkalirira onfudde kyoto bulamu kyobwo onjokyayo kyawasiba loko nangamba oluyimba luwedde byangamba oluyimba luwedde nemugaa kati tusabule netusabula bwe twasabulaawo
akayimba munange katuni abantu bakagadde nno kali bulwamu kati koinayo kokko boinayo no nene ku YouTube okugenda ku Prosper Music UG nzo muyimbi sirina manager sirina manager kwasa ganyo kya muganda anti nze waliwo baganda bange bembeera nabo nenkunyumizako ku life yange katini nnyo katini sako tuweeko kati beside music nze nazaalibwa omukyala Wanyana Alima n'omusajja Jamada Alule twali tubeera Kawempe abazadde bange abo emyoyo gyabwe kagiwumule bulungi baafa kati then nemba nga sina kyakuzaako bro nembeera awo nze nasula mu makyaki ebbanga nasula ku luguudo ebbanga si byakwogera bwogezi naye nze opportunity nazifunira orphanage waliwo orphanage yali ya mukyala nga bamuyita Angela Jesse Namatovu mukyala oyo yali asabira ku kati kati nga omulaba kyaki ya KPC kati bakola walungi abantu bakiriringa neffe baana ababeeranga awo walingawo omuti nga wetusula nga tetulina kyakuddako n'omukazi ngo yagala muleetera emmere natutta musimu namugaa mujjenga ku kyaki awo era pasitoli bamuyita waliwo pasita Nsubuga Kalooli ne Tumwine bapasita bange abo bapasita bange balina makyaki gaabwe bakuba ate nze mbeera makindi erukuli naŋŋanga kutegeera naye lwaki bonna babeere makindi baba bakubi ba muziki anti makindi makindi basinga okuva n'ebitone anti mpulira mbu n'ab'e Masaka baalina ensene okubye nnyo taata bwe nawuliranga mu Masaka baalina ensene naye kati zaavaayo zigenda zitambula nage ozuulira mbu ate ziri mu kibuga ati no muganda wange life bwetyo nengenda mu orphanage eyo gye nayigira nnyo okuyimba n'omupiira olwo kati tutandikire kuyimba bivuga kiri mwakubangayo orphanage yali yakirokole nga enanga weeri jazi weziri engoma weziri ekyegeeza nginanga omanya byonna ebivuga sigwabuuza mukato mutabani wa Naalo ate ng'okimanyi maama we bagambe Naalo kato ga katono simanyi mwana we kisooba obuuza ekyo ekitegeeza ebivuga byonna obisobola tetwasooka kuba nnyo nnanga twasooka kuba zino ngoma eza bulijjo ekirigita kakusimba bwebakola biki nze nali sina maganda naye nga nkuba engalabi nkuba namunjolola ekuba ennyonga ebisoko sibisobola bulungi waliwo ababikuba abalala kati naye deni batandika otuyigiriza ennanga mpolampola era ennanga ngimanyi gita producer wange Saki on the beat yanjigiriza gita wadde nga yaliyo mufaniki Saki wabuli nali nnyimba nnyo mufaniki nali nnyimba nnyo era muganda wange si kwesoma naye nze abayimbi obalaba basobola bro okujja kuyimba nze sibigwamu bukwimbo neyampaano neyakola kino muzindaalo oguleesaawo si byakwesoma guys ekyukaawo live oli muka you have to watch out live oli muka kakati wano mbadde ennyimba live kutegeera ngamba bandi malayika musinga n'enjuba okwaka mwana kwonyirira Katonda ono yakuwaka kkala akaka okwaka efesiyo okwaka bulungi bwo mazimo tabula kacumbali ikwenjagala tonyumya mandaazi bebe tubalansinga mizani Juma mami yenze mwami baby we flying akaundo bano tubakubisa mwongo la feya chombo ompomera ngakalodo baby nakutamani wanyongera kumanyi kakati wano tewali byuma bya sile kati kankubuze muyimbi ki gwosinga ennyo okwegomba wano Uganda buli muyimbi eyansooka mu game mwegomba ng'oyimba nga Little Boss ate Little Boss ngoye anti kati olaba music yono kakati nze nkuba afrobeat afropop kakati kano kasayo kenkuyimbidde ne wenakuyimbira fulo w'amaanyi kambero w'amaanyi era
Tuse mu bbango olw'omukwano gw'omufuno w'amaanyi sibanga lito boss kuba music alina okukyuka nze sitegeeza gwe buli nibasataire kutegeera buli wamu ojja kukubako ate awe najja nenkukuba ebirala nja kukukuba ebirala ogamba ate ono yabiyimbye naye nze ndeesinga nnyo okuba ku nnyimba eziva ku mutima kitegeeza otambula nnyo bintu bya laamu nkutidde awo ndi muka ojja katubawo mu maaso kati music omumaze muka asofa music ono w'essente w'okufuna tutandikire gye wamuyingira kati nze music omulaba abantu ambagamba ndi muyimbi kubanga bw'oba kuzaala okaaba yaffe nekyo tukikola naye tugamba music ono as music osobola okukola eyo gyobeera naye nze orphanage nga wegambye orphanage eyo omukyala Angela Jesse Namaduka naawe ali mu states omukyala oyo yatuyamba nnyo nze nali mu pitu nga tuyimba nga tuyimba awo ate nga kati wegambidde mu pitu naye nga maama wange nga tannafa nga nyimbisa obuyimba kubanga ye yali ayimba mu kyaki ate abaana kakati ate ewaffe abasinga bonna bamupiira na music tetubigwamu bubi tandikira mu pitu olojja kati awo nzijja nono pifiri ndikodinga akayimba akasooka nga tuli orphanage eyo nga tuli mu kwaya omwana wa pitu nga nkulembera aba senior 6 nga ze solist kulembera aba senior 5 aba P7 aba P nga ndi mu pifiri nga no tugenze wa Joe Bivicos awo yakubira abana abayimbi olwo kati wakalikodingira bakayimba ako pifiri ako asooka okulikodinga nga sikange nga luyimba lwa orphanage za ddiini ne balondamu abaana 6 ate nga nze solist olekitegeeza nze ayimba bali ne bagoberera naye nga mulimu aba senior 6 abaaki naye nga nze abakulembera ndi wa pifiri kitegeeza talent evudde mabega era nejja ogwoyo yansepingako nnyo kubanga nze ayused to walk okuva Entebbe paka jobi ewaabwe awo olaba nga Freedom City weeri Enyanama naye nga nze nva Entebbe ku bigere kati brate kati oli awo okuva Entebbe paka ku bigere naye ffe twajjanga olw'omukaaga tuzze ku Bati Valley kuyiga music awo ku church bagiyita New Life Center nga wetuyigira music naye tuva Entebbe tujja batuwa keeki ne kasoda muganda wange lwafikotole naye just obeerayo era nze kyemmanyi kimu bano betumanyi si be basinga naye abasinga gye bali lwakuba tebalina push kuba muganda wange nze nkugamba bless abantu abasinga tebasobola kuwa bantu nga ffe bamanyi abaaliwo we baliba ate bali baggwako abalala ne bajja wane Uganda oli akkiriza mbu yaggwako gwe ne buba mumulabi akulagatyazemuze ngubuuziza wane Uganda oli akkiriza mbu aggwako tewali kitege kakati era kyokulaba nze ndi faani nnyo w'abayimbi bano abajja oba ayiseewo oba ayisiraba kubanga bw'ogenda okulaba omuntu kati katwogere nze ondabye leero nolaba ensi oluyimba lwange nga lukuba kati nga tewamfunako interview ogenda gamba yavudde buvyeri naye muganda abantu sirinayo ka history lawe emabega kakati music ono muganda wange nze simanyi na nyimba ze nnina kubanga everyday kale gwoba olaba gwolinawo nga mmeka enyimba ezirigogerageranya eziri ku YouTube zokka ziri 34 eziriyo zenteekayo audio bisinga kuliko ekifaananyi audio ne video nga byonna biwe ezo siba sente nyingi kati nedda video inayoka nya video nayo nyimba nya audio ye mungi kubanga audio wakyabeera nga mungi audio ekimufuna omungi nina mukwano gwange muganda wange producer wange amuyita Sakunda era bannange mbagamba nga nzudde mu kamera mwina abayimbi bwe bayagala ku sound eyakali Saki asangibwa asoko wawule gyasangibwa Saki we makindye era kasita gonkwasaganya so naye gwe komikutu gyonna namuyita Sakunda Beat kubanga Saki
amanye nanga amanyi jamunonyako producer Saki njija okulo najja kundeeta si byakwesoma muganda wange mbu kwesoma bwe bitye naye abantu abasinga buli omu ayitirawo mu magezi ge waawo producer tamanyi nanga naye ng'alina hit waliwo oli nga tamanyi kukuba naye ng'alina hit kakati nze I don't always base on hits zoyina naye nze nfa ku kino byokuba binyumira okitegeera everyone can produce naye nga nze nzoja osobola okuba oluyimba lw'omuyimbi ansiisa omunene nga lwakabiri kubanga nze I write my songs weewandikira kutidde nze siina manager kati manager katola kasindika oteekamu anti muganda wange kugambe ekintu kimu nze ondaba nze abantu oli ampita nagamba mwana gyange wano kutegeera ndi muyimbi n'okiriba n'okibumuzaamu kakati waliwo muganda wange awo alina embwaze babayita dog entity Uganda nze yanyamba nnyo during that time of lockdown because yampita nga ndi down agamba mwana gyange nga tubeerawo naye nga mpaayo ssente kutegeera mu wiiki tuyinza okufunamu emirimu era ebyokutraining embwa era ndi kabaka oli soja ndi mubi nabaddaka oli soja oyinza okuba oli soja anti kati olaba obulamu buno omwana nze naabe ekintu kimu oyagala okineekinga okikola kubanga the end of the day nze mwana neemanyi gyenza manyi gyendaga manyi asuwa nkola music sikola bukozi mbu bano bakwano baye bakola okola okuva ku ntobo nawa nze I don't compete with anyone mu bulamu oli ne bwajja ng'ayimba sikompitinga naye lwaki nze nkompitinga nga nze kubanga everyone alina pricing ye kati olaba olina media yo kitegeera olina ebintu ebyokwasaganya bw'onajja n'ogamba waliwo zino ankole bwino muganda wange ogenda tomera beera gwe okole ekityo ogenda kulaba abantu bajja kiwerekaaninga kubanga eno Uganda nzaba East African food buli omu bw'ayagala omanyi nze sirya nnyama waliwo ali eminyeebwa waliwo ali entula waliwo ali amukene waliwo atalya waliwo asulidde waliwo ow'emisu kati ensi gye tulimu buli omu asobola okufuna abawagizi bengayi ogambye producer babita Saki on the beat Saki on the beat etegeeza ennyimba zonna zolina ebisinga okuzikola kakati omanyi kati wobanga muyimbi ng'oli ewe nga tolina ssente olina okufuna abaproducer nga bakyaliiwo tumaze nina akayimba kengenda okushutingawo video Best Boy eyakakuba nina oluyimba Rockstar nkosezaako kubaproducer abangi Skills on the beat Demario abaproducer bangi benkozesezaako Saki abangi kubanga nze nkozesa mikwano gyange abantegeera mbu mwana Prosper kuba bwebagamba mwana Prosper kyekino ekiseera kyo ekyo bakiŋŋambye this is my time nange neŋŋamba this is my time era guno omwaka gwasimbudde vidiyo muziga ejja mulamu kyejja ate nga n'endala wezirina olinayo kolabo saagala soka kukola kolabo no era abakolabo musoke mukwateemu otagasooka kumaliriza kyo omanyi lwaki collaboration nungi nnyo singa wano Uganda twepushinga ffenna kolabo zandinyonyi naye omuyimbi okola naye kolabo byonna nabikulekera ate kati ngaffe olaba ngaffe okola n'omuyimbi nga akusinga nnyo jasa ajja kujjaamu bonna bannange n'obuwombeefu obungi nze mbaagala nnyo mwenna amannya nze Prosper aka Prosper Music Duty ndi muyimbi ndi songwriter street performer ate ng'obanga oli nga tusobola okukola producer musobola okunkoonako platform zange zonna enamba gyeziri oba osobola okukuba ku 070575629 netwogera okitegeera oba 07811 netwogera nze mpandiika obuyimba era zonna bizinesi enziyisaawo netwogera netukola okitegeera nze sibirivingira nnyo mu sente at first mbirivingira nnyo fena okweyimusa kati wali owandikidde bwana nze kasitaate empandiika oluyimba ne bwombuuza sisobola kati naye agenda zina sente nga mmeka
kakati biri ya kutesa ya kunegotiating kwangu oli asobola okujja nze ne mulaba nga talina sente naye nga alina ekitundu muganda wange nze nyimba okuleka ng'oli bantanyeko mutwe n'ennyimba nyina nnyingi nnyo era nze oli waggula oluyimba lwange nga nze se yange egamba tumaze okwogera kasitampa sente zange kiwedde sijja nakwogera ku luyimba lwembuze yaluwandiika kuwozi isigaye olulwe nange ndi muyimbi okitegeera sagala ate agambe mwana oli yalwandiika ompadde big up kiwedde tonteeka mu luyimba lwombo prosper music tonteekayo ompadde sente kimala kuba njagala sente nani waffe bayimbi abaffe muyimbi kigogamba nti oyo akuyimbira abayimbi banyimbira bo banyimbira abayimbi nze nina abayimbi bange buli muyimbi yenna nsinga erinnya aba muyimbi wange kasitoba ng'oyimba bulungi oyinza okuba ngunsinga erinnya naye nga naawe omanyi toyimba bulungi awo toli muyimbi wange naye bw'oba omanyi oyimba bulungi nga tonsinga kuwagira nze nsooka kuwagira baana bawaffe waka nga sinawagira bali abeeri ebweru kubanga bo banatuwagira wano tulina abayimbi abakabi bangi tebalina kijja bamenya manya naye abanayuganda mwena bakola omuziki n'abagusapootinga abagukuba baprodusa ba dj bapromota bonna abantu bonna abapresenters ngammwe abayimisa talenti zaffe muyimbi kikale kuwandiyagadde okukolako naye yenajja kubanga nze nakugambye nze ndi vasatale olubamu ogwayo kati biti bagikubye ate kati nakuno tudigida budigisi kuba tulina okudigida bro nze omuyimbi yenajja era obanga oli eyo ng'oyagala okukolako nange nsobola okwogera ku platforms zonna Twitter, Instagram, Facebook wonna ojja kundaba lunaku ki kivulu ki kyewali ogenzeko muli mutima n'olyanga omutima musanyufu nga tonaava ku kivulu ki kyogenzeko n'olyanga omusanyufu nga bakwadde mayiki anti kati ovudde kwekyo naye ng'omuyimbi tanava ku busanyufu olisooka kugamba kivulu ki kyewagendako n'omenyeko omutima naye onjija kale tusookereyo gyogamba osobola osooka musanyu odda mu nnaku tusookereyo gyogamba kakati bamenyeko omutima nze natambulako awo yali 2015 awo nali kusomero erubiri awo nga waliwo polisi jajjogera station yategeka ngekyategeka ebintu byayo wankulukuku ningende wankulukuku ensi yonna ekutte ejjudde nawe ate batusasuzanga nabujja mwana tewali akumanyi mulyango waayo nentuuka wali MC negayirira nfukamidde embuuzizza bikibiki nalinamu kifite ekyange neŋŋamba nja kuddayo wali kisomero nga ntambula butambuzi okuva wano paka wali mbansala tubeerawo awo lagi nemugamba awo nalinawo ne traka ng'erimu kolansi ati temuli naye nga nze manyi nenjoyimba nemugamba taata olwamaliriza muganda wange oza nayimba naye nenga asijja kumenyeka mutima ebirala byali ntebe eyo nga tugenze entebe erido tuyimbemu kyekimu saakwatako so nyingi zesitayimbyeko nga bakubangisimbaawo naye opportunity yange ejjira shows ezandeta nnyo opportunity yali shira danis ku mapeesa yali awo kalenga era danis ku mapeesa naye so rest in peace bro kubanga fe twabeeranga ne baddaani abo era yenna gyali asimanyi tubeerawo awo walimu bakyali bange era nabo era awo nafunye opportunity akyali yampa opportunity nno nsobolamu omeesinga awo bamwita Dr. Bray kubanga baali bakola nnyo ne danis era tubeerawo awo naye nga nze nkola muziki wange nanga prosper onayimba kusula gani nemugamba family always
bane ngatuka nasabula abantu omuziki abantu ne bakikwata abantu ne okulaba awo obuserefu nabo kuba bunamba mugabi ebikibi baba bote bubaawo ebyo tetujja byogerako nnyo mu kusooka kubanga teri muntu se basooka kwagala nga tulina kyoli abo batini abo bajja babu babayita bambuukira etokozi ati muganda wange eyo so yankolera nenga nikufuna musozi bungi sise nga nyinga kusozesa so akumenya naye awo yasinga okugumya omutima anti bampa n'ennyimba bbiri omanyi waliwo woogenda ku stage n'ogamba Prosper Music ne bakujjayo aye ne bakola oluyimba olulala oyimba ekigambo n'ekiki nze muganda wange twagenda ku Uganda Got Talent yali bitegekeddwa abantu awo nembawo wakusi ate ng'abantu bagamba omwana oyo yandisinze ne batugamba mwana teekamu abantu bonna nga balonda nze naye najja naŋŋamba sijja mwogera mannya ate omusajja munene naŋŋamba mwana olaba bino mwana teekamu naye mpaayo ladi nga mbeeramu ofanage nga sirina wadde natambula okuva Entebbe paka awo nenzija twali ku dikoshawo abantu nze nabakuba omuziki awo nabakuba omuziki abantu ne bagamba oyo dogo yasinze era nze misaati yampa akayimba naŋŋamba jangu okole ng'akyalina Kane Records awe makindi awo kalenda misaaki oyo naye yampa awo ebintu nzize nga mbigattagatta paka olwaleero era ennyimba nina bweziti nina obudde nina biki nina mutima nina ennyimba nange kenyini we mumenya tayito zigaana naye mugende ku YouTube nga mbagamba ekintu kino mukwano gwa budde gutonya gwakanengezadde kyokka kuzanyisa obudde nkwesunze nomanya mpedde obeibe ndi mulungi okuzaama bw'okyusa mu budde buziba nkuwaana beibi manya nkugambye mukama gwe neesiga ankumira ebyama bwe nkulaba n'entikinga n'omutima ne gutazimba mponye ebyokuzunga n'abantu ebyotusunga kadde ensaba yakadde akadde laba mu byokola olinga ludde laba obudde ensaba yakadde obeibe naye kati bintu ki ebikalu byolagawo byogera kati nkozeemu kino nekino anti nze yali okustwitira baleero bwendaba ate nze siri ku bino bantu omanyi abayimbi abasinga sijja banenya oli kuba kati abantu bakikozesa bakuyitawo nagamba nze nali ku sikuti osegere naye nga talinaayo bantu bamanyi naye nze muganda wange waliwo Kiini twabeerangayo waliwo Never Again eyakayanja ezona nohome Kiini eri mu Kisenyi awo mumasi nga fe tubeera awo tusomba sudulapu ebyo fe twabitunda wano esite mwana okitegeera naye kati nze laba leero nange naku YouTube channel nange naku YouTube channel naku Instagram kwata ku simu ate bye sitayina luli blood nze sinazimba naye mpangisa okitegeera kitegeeza mwana nze yali asula ebweru era nze ngamba abavubuka just tokompitinga na muntu gwesoka weetereze mu bulamu ekyo oba oli musambi wa mupiira oba okola kinze nakuba bulooka bulandi akayimba kange akasooka okulikodingira nakuba bulooka nga buli kanaku nkuba olwasa ate nga bulooka sizange naye nga olwasa lwa bulooka nga bakuwa omutwalo naye olina okulyako naye ngaoli obiseebye nampola nogamba genda kulyako bbiri ekeyo wali ziri genda kulyako buli kanaku okuba bulandi munaku 10 nga nze omutimbukubye omutwalo otadde wali oli mugaka nalensodde ku ttaka nga ndaba ate mumane tamala tegeera kuba teri sente zimala naye kakati ebyo byonna nze nsobola okugamba muganda wange kambe let me be an example to abali okyokola kyonna always people come out ne bagamba you can't make it you're nothing what and what ebyo tobifaako omuntu agenda kugaga aka Prosper kamanyi yimba bona deli bangambye simanyi oyo akugamba mutomanyi ye akujajinze tomanyi kitegeeza bagamba bagoba gulina aito kati aseno yekulembedde buli muntu gyalowooleza tebaso agamba likyesitambe wakweyatwalako mu kikopo
bali ku ttiimu kati gwe buli abantu bajja ne bagamba mu ekyo kyokola mu tokisobola ekyo kikuwa maanyi kugamba okisobola kubanga oli wafaanaga tokisobola kitegeeza okisobola kubanga agenza okukiraba mulina potential abamu bajja bwe bato nga batongera maanyi kati nze muganda wange bintu bingi byenfunye emikwano laba ndi ku shoyo leero kyogala lusinga nali ku street ngaalindabika ne blood nze ngenzeko ku mwana mitinze ku bantu mitinze ku bantu wa blood sijja bamenya kuba abangi bwe sitamenya nsanze abantu bangi mu bulamu kati ani okudizayinga nze kenyini kubanga nze nali ntunda ngoye tonimba kutegeera tonimba kikumba nkulaba blood ate kakati wano sikumbye badde nva ku kyaki era kasita oŋŋambye n'oŋŋamba jangu ne ŋŋamba ate lwaki nzirayo ewaka simanyi nkolere kyaki yaffe mba simple nsabira awo gospel messengers sebo nze ndi mulokole omutuufu nakamalamu emyaka kitegeeza waliwo abakyamu naba kusomero waliyo abagezi n'abasibe baliyo bagezi waliyo abagezi n'abasibe kakati ansogize kyalina omuyimbi prosper music akuba baganda bange mu munoonyeeko si kwesudiya agambye lwayita oba ng'oli eyo asobola okuwandiikira akayimba buli kimu akisobola kabeere live n'oba olina kivulu munoonyeeko bintu byakuteesa munoonyeeko ku kivulu kyonna gwe n'obeera ng'oli eyo akubira omuziki okuleka simba ku kufiira n'okulumba esimba n'ebisigadde ebivulu bafidde kwanjula munoonye kuba obuyimba bonna bulina buli wamu obufiitingawo mbaga nze kuba nnyo embaga kwanjula enyimba nzirina kati nze mwana music mulamu era nze nzirawo neŋŋamba nalina nekyali wange awo naŋŋamba naye gwe buli okubira essimu oŋŋamba awo sivangaawo kakati musitovangaawo awo neŋŋamba mutovangaawo mwenajja akanyimba kali bakaita tovaawo era ogera ku youtube olaba vidiyo agamba kati gwe tovaawo wagaira ddala laavu y'omutima ejjuza kiralo kufiiringa kati gwe tovaawo wagaira ddala laavu y'omutima ejjuza kiralo kufiiringa kati gwe tovaawo binyuma nnyo ng'osekerabo nebira bakati gwe tovaawo kobe ekkubo nze mpitekabo gwakeketonye omwana mwagadde alwale kakoce ndibaawo naitande obuyimba mwana obuyimba obulina kakati ate bino ebyaffe biraba bino ebyaffe nina bakyali bange eyo bangamba mwana jali tukukwatemu kubanga nasooka nengendako mu saluni nga enviri nzitandika nali wa bisunsu nsala katibakyali bangamba mwana kyusaamu era omwaka gonna 07 enviri zaali zakamala emyaka ena kati kakati mpeeramu bali ne bampisaayisaamu akubeera biruma naye kati naterozisala natozisa ate nkyuseemu maye saagala kubeera nnyo wamu I do thing my way okonamu kali akati nze nno ndi soba sokondiyo tokakola nze mba soba anti nze ndi mulokole abalokole nkulaba kulaba njaye ate nkwakyo ebyo nze siibikola bro just nze kyenina kama katonda nze katonda yampa kuyimba ababikozesa babikozesa naye abatanabikozesa nga nze naawe sigala nga bwoli muganda wange osobola oyimba wadde tonywedde ekyo kye kyemmanyi osobola okuba owakabi nze nagamba bakyali bange neŋamba producer neŋamba nze nsobola okuyimba nga sinywanjala nsobola okuyimba nga sikozesa kintu neŋamba kubanga we nali ntandika bye nakozesa kakati bronze era nze ndi mulala era ekyo njagala nkikole kale kanneme ngambe mbuyannema nga sikozesa bintu ekyo kyekyange era omuntu ali eyo mwana nze nkugamba oba tobikozesa ababikozesa bamanyi baki babikozesa nze nga atabikozesa nkugamba osobola okukikola nga tobikozesa era nze
Oli kumuzuli. Wemba tosobola kuyimba obwo bunyuma. Ono nafuna musigo. Babiri manya kuba mudido baby. Mazina kila mikino. Omwana nafuna musigo baby. Tambula, tambula. Nkutwale munguliko baby. Laba yanguwa. Babiri efa baliko. Kawocho kureti. Ngongo inavyokozesa tosobola ati nze ndi wa fiimu kakati ate bifiimu nazikuba ntya ngambako ekitegeera oba tusobola mwana basijja era nze nsigala nga ndi soba nenkukuba ekiziki kyo n'okitegeera era nze ku mbaga nina ennyimba z'embaga zonna mbaga nzikola okwanjula nkukola shoze eza bulijjo nzikola bisintu zonna nkikola bw'obuddemu bubeerangawo nze nno ndaba njagala nnyo okufuna omukyala ntegeera njagala n'okufuna omukyala nzimba njagala n'okufuna omukyala nyongerako naye pannaawo tolinayo music ye mukyala wange babawo obulaba abalaba kyogamba kati tuli ku sho tugobe bali abatulaba nende si obigamba buddemu buno obujja kabebi tolinayo kabebi ate kati babies atabuusabuusa mwana kabebi buno obukulu akajja ne kabeera oke waka ne kakiringamu biri ne kagenda ate lwaki akiringa oba goliwa buno wa pick and play bwe naatuusa era nga tujja kujja n'okusho bagambe bwe nakuza omwezi bweziti mwetegeke bana obukooti abalina obukooti bw'omuleera muteekeko kagalo friend ate ebyo byebikinze ebyange ye girlfriend music ye mukyala wange bannange atyogerere nga atunudde bali abantu mwena mbaagala namwe abanjagala mbaagala nze njagala nkwagala atakwagala n'atanjagala nkwagala kuba nze siri mu kuwalana era osobola okubeerayo mugaba nange prosper oyo mwetaaga abantu bangi amene bagaba nange omwana jangu twogere kasa twogera ebintu nga bya music sirina kuzibu aye asobola okuba nga enjagala ye kyanjagala nga asobola man music odukola nti luwedde oluwandiise kuba osinga n'omuntu ng'amanyi n'okuwandika batini wano ewaffe Uganda batini for sure batini bwe kitwalira bbanga okuwandiika oluyimba noga nti luwandiise luweddeyo nze nakugambye ekintu kimu nze oluyimba wemba nga ndukolera wemba nga ndukola nga ngambe kati luno ndukola nendukola nakugambye ekintu kimu 2 hours zimala nesitongerako anti wenyisusa mwezi ate vibe bwenkuba ate 2 hours nzikola nga nze recording omanyi nekwata amaloboozi kuba awo mba ntereeza nnyo ezo mu 2 hours nga nza naye nga producer tewali awatudde n'essaawa mba nalumaze dda kubanga nze man music gwe mulimu gwaffe ate ffe music tetumuyingidde kati bro music ze simuyingidde kati abo bajobu banakutudde abo jobu bikoza nakugamba oyo omwana mumanyi kuba nze jobu yandabangako nga ntuma ku dduuka nga siri mu saati the mix media ate eno okigambe bagita the mix eyabayimbi the mix celeb kati eno the mix celeb yaffe ba celebrity osobola okubeera celebrity tikukwetagisa gwe oli muyimbi abantu bangi bakola ebintu nobikola naye kakati ono muganda wange yennyini shen ate era ye hosti wange okitegeera oyo the mix step banange tuginyumirwe nakana akayimba okuva wamenzi mu prosper music the mix celeb in to say the mix to sit up on the prosper music abayimbi abatandika baluddewo mu geno omusajja asinga Kampala unelatuse kati mbakuba muziki mupya kati bakuba ekidongo kika omuziki ngukuba sibaweza mbakuba ekidongo bannange nze asinga Kampala tenyakitatitakyo osanye bangi nawe odyambye bangi nono yamba kwa talenti ngeno tuli wano ku the mixed celebrity nono owakabi wamwe tuli wano ku the mixed step ne prosper music Machindia representing prosper music Lali
bayigana n'omuganda wange anti kati oba okuba ebintu kubira ddala osabula busabuzi naye kakati ebenga nawe ebiryo biraba muganda wange nze njagala nnyo nsiima nze nkusiimye okunkyaza leero nawe webale kujja kale muganda wange ate n'ekirala njagala kati nga tumaliriza kati birya guno omwaka basuubire ki kipya kiti obategetegedde kivulu ono nafuna muzigo babiri manya kuba mudidde omuliro mazina kila mikino omwana nafuna muzigo baby eyo vidiyo ejja eyo vidiyo ya muzigo akayimba kakolebwa producer omuyita Best Boy eyakakola akakayimba kati n'akayimba ketujja okukola bulamu kyobo onkalirira onfudde kyoto bulamu kyobo onjo kyayo kyawasiba loko labayo bulamu kyobo onkalirira onfudde kyoto bebi bulamu kyobo onjo kyayo kyawasiba loko era neyo vidiyo naye ejja muganda wange kati olinayo ekivulu mu maaso awo oba kikyabulabula ekivulu sirina okuleka okuyimba ku bya bannange naye ekyange sirina ani oyinza okubeera omwaka ogujja oba guli jategekayo ekivulu abantu babeereyo nga bakimanyi awo olimba bantu era oba osobola okujja n'ogamba muganda wange eyo kakati nze okyabulamu nkugambye si bulamu blood nze music olaba abayimbi bakola show n'agenda ku studio mu site n'ayimba ennyimba 9 nze genda ku YouTube nina ennyimba 3 mu 4 togamba eziyimba 3 mu 4 tesaa kuba show kakati yategeka nga alina ennyimba z'essatu gwa wuyo gwamuwombedde naye ate kakati ate nse sitana batteekayo kamaala jasi ekintu kimu kati kibakubanja vidiyo anti vidiyo ziraba era mugenda kuzimanja nga munteeramu ssente nzikole waba munazimmanja ate munteeramu kuwagira waba balina ate leka kuwagira buwagisi omuyimbi mupushinge muteekemu ekintu akusangawo ako kyeketa ate gwe bwonjeca siri kwerabira kuba waliwo nekyali wayogera teeka mukayimba negamba singa nawuliriza niko bye yaŋŋamba bona kusiba kawaani mujja biwulira oyo kyali wange omanyi lwaki namuteeka mukayimba nali nkwata akayimba kange bakayita nkwekutte kuli ku mutima nkutikinze kwasinga gwe nekuta balala mbesamba akekayimba kake nasooka okukwata vidiyo eko nga nyimba yumayelbana na pesa kusati kwe maiswichana bugu mweli nchankala nyanga sinakulaba ndowooza n'ebyenkya yekwankyusiza n'obudde ne budduka nga ndowooza wona dda my African queen oli mutopira and beautiful style zose ziriko nakutamira wenge oyo niko omulaba bweyawo nga tuli lubiri twali tuliyala ng'ayiramu 10,000 nga nne 10,000 nemugamba njagala kwata kalo kayimba vidiyo nangamba olina ssente nemugamba ninamu 5,000 naye nina 5 nemugamba blood zimpe naye ogenda kukwatawa vidiyo y'omutwalo nemugamba nze nyongejja kwongerako kakati okyali nampa 10,000 golo tetwalya nno nga tuli posite nenziteeka wano enyingira emakingi okusomera navangayo lwa 6 nga nnyo okukomayo emakingi eno nensanga bakyali bange waliwo kyali bange bamwita Abraham Gastoni naye nampayo ekiwaye yampa egyo 2 nenzija kakati bwe najja wawa abantu benasangasanga kubanga nze muganda wange enjala tennuma wali bafumbye emmere era nkugamba mpa bo bakyali bange abanyambayambako awo erubiri eyo batuwanga emitwalo na obeera ku fasitimu najja nga nzitereka kati olwo vidiyo eyo vidiyo gyewasooka okukola yamalawo sente blood bwe mbala abalamuko ku bintu tezali sente nnyingi naye saagala kulimba nagiteekamu emitwalo 7 sogamba za ntini ezo anti ozabasebe enaku zinompwira waliyo n'abakwata vidiyo ez'emitwalo 2 egya $, kati oyogera emitwalo 7 ati the start ate kakati alabadde starting awo emitwalo 7 egyenkubalidde nze ngikubalidde kuba kati nze ntaddemu mbu nentambula wano noonyayo kagato nentambula wano naye kakati oli eyankwata bro eyankwata namu emitwalo 2
awo nga nange n'okweyambaza nga nagambye ebyengato jjukira zengato ina jigula ngera bwola bakagato kaye kano kalaba producer soko okatuwe anti nga nabo mmanyi fa baba n'ebyakabi ate ffe twambala ebintu ebituufu okitegeera kubanga bye tubadde tutunda atubibeeramu akati jasinze engato mwana bwe bulamu bwange era nzojja kundaba nnyo engato nzikuba ngikyusa kubanga nina kubeera nga nnyirira sakujakusioyo nga ndi nga bwe nabeeranga ku street okuba ng'okikuuze daleka nangamba wetaaga engato nnya laadi nagenda awo mu kizimbe mu diti eri nensika nenfunayo zenfuna nangamba ate tezijja kikuba njagalamu ku zino teka nsasudde eri tozaayo once you buy nezo nenjokya nenziteeka omu ate n'okuyirira ebirala mwana sente nzigira bwezito mpolampola nemwena emitwalo gange zinamu abiri just nenfunayo n'abantu okati okupangisa ekifo gye twagikolera laadi ne batuggyako agasatu ogatta gali na zino mmeka saa 5 kati tujja aye tutuuka walina ngamba wetaagamu akasuuti okutuukira kwalina akasuuti awo ng'ayagala kyatteeri nangamba ate kali kenjagala ne mugamba buladi sirina singayo engatto zange ezi nya opiri nga aliwajawanga ejjamu ebiri eno ejjamu bwekikaki buladi netumalirawo kale twabikombayini nga byonna nga biri mitwalo 7 ne vidiyo nekula kubanga transportation wanga bakyali bange nze mu vidiyo zange nonkosayo bakyali bange kubanga bwe bamanyi gyemba kitegeera kubanga wali kigaana wali nomugaba mwana gattawo n'akikola era tisya abantu tubalina kati omwaka guno basuubire ebipya bikyajja kati nga nasinakwa ngenda kuba nkolera ezi vidiyo kubazo zi vidiyo kati kale ziri mu kulodinga kuba twakwata muziki eri mu kulodinga bulamu kyobwe ejja kubanga enfuga zikwata zibaawo ate nga mbanzita nti ng'ate naye no mbateekerayo neka audio nze omanyi mulina music mu buli mwezi nta oluyimba obadde okimanyi buli mwezi nta oluyimba ku YouTube nembiteekayo audio ate YouTube ye alubamu ya muyimbi ne bwe nvaawo ne ŋŋenda ensi zonna nga siina flash genda ku YouTube nenjigala nange music wange nembasabula anti nyo ziteekayo kuyo ate awo mba nkugamba akagamba akatalekeka bannange mwenna baganda bange ab'emakinyi tukulina ŋŋanda mwenna producer Sakinga Beat singa sigwe mwana sandibaddewo mu music era mukama akuwa omukisa kubanga sirina kyenkuwa ate ggwanga baproducer bonna benkozesezza abankolera music mulo mukama bagezeewo bakwano bange mwenna abayimirira nange bweŋŋamba abangi nembaminya bajja kuba bangi naye big up Nicholas Kabonge Abraham Gaston abantu baliwo awo bangi nnyo mwana bambeererawo mukama bawa omukisa ate naawe okunkya kati ngoma nga tumaliriza obubaka obutalekeka seconds ngaabi muganda wange wekkiririzeemu teri mulala sakukkiririzaamu ate labira n'empisa oba nga omanyi mbu okozesa drugs kyekijja okuyamba nedda abantu bawe ekitiibwa mulimunga bwawe teweesuulubya nnyo mulakuba oli muyimbi oli wa mupiira olinaki empisa zeebisinga ate kkiririzamu abo abantu buli omu agenda kugamba genda ewoono genda ewooli ebyo byakusindika oli akumanyi muganda wange oba n'omuntu akukkiririzamu oba muyimbi atandika yaswa abaproducer abo boolina mukkiririzeemu mikwano gyo gyolina gikkiririzeemu ate era ku kyalo kuobeera leka abantu bonna bagambe mbu omwana oyo alina empisa ne katonda yasinga byonna okkiririza mu katonda still you can make it nze banange njagala okwebaza abaana b'Emakindi abaana b'e Kawempe abaana b'Entebe ku kyalo ebbula bakulu kaki bowa abaana abajja obusimu music industry ngagenda kirigira bintu kale yeteekateeka kujja obaka ki bwe balekera baganda bange abayagala okujoininga industry obanga ojja mu industry jangu ng'osazeewo kubanga ogenda kusangamu abantu bangi bagambe tosobola ate ojja kubuuzinga naye bw'osalawo oli ne wagamba
ati muganda wange nkugamba tujja kusobola kuhostinga ezo show nawe nodayo naye kangambe sijja kusobola oba oyemereddwa naye woba otandise tandika ate funa abantu tobeera n'abantu batakwongerako batya waliwo akugamba oli wakabi omala okutuuka ng'agamba omufu abantu bwe batyo mu bulamu mwebali kati gwe tolina okukola oba olina muntu omu akukkiririzaamu sooka obeere n'oyo ate bw'ofuna teweerabira gyova bwe buzibu ekisinga okuba nabwo bwakufuna weerabira naye teweerabira gyova kkiririza mu Katonda nze nkugamba mbwe biragala si ye solution naye talenti yo esobola okukusikiriza okutuuka kubanga ne bayibuli etugamba ebitone bye tulina mundamu bisobola okukutuusa wali ku mmeeza nituula n'abalangira kakati nze bro nze example ndikuwako nze muganda wange abazadde bange baafaayo 3 years ne bafa naye embeera yali mbi ngenda mu streets nembeerako ngenze mu orphanage mbeddeko mu maka g'abantu ng'abamu tebantwala mbuki naye nga bantwala lwampiza zange omwana oyo abuuza omwana oyo amanyufu omwana oyo akola biki jasibayo n'ekintu nga bubeera n'omuntu agamba nange singa ono waaba waali naye oli aleme eggambamu kasa taliiwo beera buli obeere wantu beera ng'olina kyogattawo buli oba ng'olina kyogattako muganda wange olina kyofuna ekyenjawulo era nze mbagamba music si mwangu nga woosuubira ate si muzibu nga bw'osuubira just it's all about believing in yourself that you can make it if you give music time trust me ogenda kufunamu naye music obanga omukola bukozi osobola kufunamu believe that you can do it kozi nabali abaliyo baafunamu bwekkiririzaamu oma wekkiririzaamu ekyo kyensobola okubagamba bannange obubaka mubuulidde obwa Prosper Music abo bagambye siri nnyo muyimbi naye alina kyagaseeko kuki olugendo olwo yabibagambye nze siyimba nsinza bibagambe era muyinza okuga gwatayimba ebyo tusobola olukoloto kitegeere yabibabuulidde kyobola naleese ali mu music industry yakibakole ki akibagambe nga nekirala waliwo kino tugenda just kukisharingamu ombulire kale okumbe kudowooza waliwo gundi bajjo babayo n'ekiwanja ekyo nkimanyi ne bwotakinyonyo ekintu ekyo sooka tuwe ansayo kati bapromoters baffe bonna mbaagala nnyo buli omu kubanga buli omu alina opinioni ye kiringa gwonajja ne nkugamba mbu eno saati gijjeemu nga gwe gyoyagala osogijjamu kakati eka buli omu akole kyayagala kuba buli muntu asobola okujja n'agamba nakula n'agamba nze nkoze gundi yange efulumye bweti nga abo bakola gundi zaabwe n'awandiika bwati olukalala n'agamba lisiti yange yino naye at the end of the day bawo omuyimbi gwagenda okugamba mu bafaana zino sente nga tezijja gwenda kakati gwe kyoba olina okumanya osobola okunegotiatinga n'omuyimbi osobola okunegotiatinga n'olipromota bapromota bamanyi ekituufu bamanyi buli sente y'omuyimbi entuufu bamanyi kubanga olaba abayimbi abo nze mbirabyeko blood waliwo nga kakati ngafu olina ekintu kyoyagala ogaye mwanjagala kukozesaako ono naye ogenda obbira abugana nga biri expensive ekitegeeze bachina obateekamu naye ate ne bapromota bateekamu kakati ffenna nze kyeŋŋamba tukwatagane naye tuleme kuvaayo kubanga kiringa oli ensonga z'omaka naziteeka mu kisaawe ezirabika bapromota oba oyagala onakuyimbire gomutuukirire nga gwe naye tuleme baasanguza mbu ono yaggwako nakola bw'ati nakola bw'ati ekyo nze eky'emiwendo gye mwateekawo ndaba nanze tekyandibadde kibi singa sente za wano ogamba mbu sente omusajja bamugambye agenda kufuna akakadde mbu ajja sobola okukolesaako music bwati balyeko bwe batye waka kubanga abayimbi abemera abasinga ababatunuulidde bangi akati akakadde ako olaba ssebo naffe nga sinze muganda wange nange ssebo nina abantu nga ngenda oli nampayoko ku bujja naye ogenda okuzitemaatemaate zimala nafe bali abasajja babadde mu indasitri emyaka akati nze ekyo alisiti ezo nze ngamba buli omu opiniyoni ye yagireeta kozi nawe osobola okukanogamu n'omuntu yansingira ono yaddako bw'obigenderako oba otomedde just tuwe bagezi tubikule wongo
tumanyi tetulina okuzzaamu naye nze ebinkulya bannaye Prosper Music yabawadde endowooza ye naawe ali eyo ndowooza oyina eyiyo sijja kwongera ku ye gy'ayogedde kyekyo kyasobodde okukola ki okubagamba bannaye nga tumaliriza towerabira kunoonya ku mwami oyo ku platform zonna ale bangambire ko basubscribing ne The Mix Media bannange The Mix Media yeno media ez'okuyimusa abaana be batamanyi abeeyo be bamanyi batamanyi monna ate Blood aliro fit mwana nze yankoonyeko nagamba jangu Blood nenzija olaba asobola okunyaniriza naawe asobola okwaniriza tweyambe kubanga bagamba olaba kuba mu ngalo ng'ekibatu kiri kimu kino sobola neba otabe kusobola kuba olina zigatta bwoti naye bw'ogira bwoti tosaa kuba ngalo akati ono wabanga nkutteko bwati banaye The Mix Media eyo tetulina okukola kimu we go share comment subscribe ate ekyo naffe twongereyo twesike bwe twesika ebintu bijja kulabika naye wetuteesika nze baganda bange nze ndi muyimbi ayagala okukolagana nange era osobola okunyumba ku platform zange zonna osobola okunkubirako ku 070575629 netwogera nompa ku magezi netweyamba wano nawali twafena twetaaga buli omu yetaaga munne wetutakikola ekyo naye nze mwana njagala nnyo okuyimba mu bulamu bwange ate kyekintuusizza wano baganda bange mwenna mbaagala nnyo kubanga nze akayimba kange kano mulamu ekayimba muganda wange ako kekayimba eyo yetuni eri ekampala bulamu kyobwo wekiri giwa obudde kubanga omuntu bwakugamba nakuyimbira okayimba ako nokawulira ogamba kankugambe ensonga komyo kulumyamu nyumba ntyamu manyi obusungu bubaamu naye kati kambi nnyonnyola ono ategere mbw akakayimba katuufu njagala muganda wange kana akayimba okafumitirizeeku owulire ebintu byennyimba bino nga tetunagenda ogamba abantu nifu omuyimbi ona naasobola oba sisobole nzire mu mbwa zange ojasuula ati akayimba kabe bakayita bulamu kyo era nga kakubibwa omwami yakaproduce bamuyita Saki on the beat kawandiikibwa omusajja bamuyita Prosper Music UG ate Prosper n'akayimba nze kankugambe ensonga komyo kunumya mu nnyumba ntyamu manyi obusungu bubaamu kyokka bebi gonze ensaanu kangambe ku sista ne bulaga tikunyegenya ntyamu nakizudde byanyumiza abasiyaasa kyokka nse banno nalowooza ebyaffe mbiseetinze kinnuma kubira notabikinga byonkola binfrustretinze n'akaseko kukalabika kafekinge obeibe nkoye byokulinda obeibi labanga byokyusaamu ebintamye ebyokulinda Prosper Music alaali bannange tetugenda kusukkawo wano naye nga layikinga commentinga subscribinga ku Facebook gyetuli ku YouTube gyetuli ku Twitter ku Instagram The Mix Media to subscribing The Mix Media to subscribing to liking to sharing The Mix Media to blog baby yeah man we love you so much yeah man